Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walonja batu wa kusalam TV program wa butonde bose musango. Yes, nora lero tuguse tuberenga tula amulula kubintu ebye inja ulo. Gwale ya toa wa kusalam TV program weno ya teke wawo kubena anti gwale yeye kubagizo wa butonde bo. Oberenga okiriizamu oberenga otandika okukola emirimu gyo owali gikoze ng'ogamba mutima gwo nti nze nsobola wadde ndi bwe nti wadde ndi bwe nti. Yes, onaku olwaleero tulina omugenyi gwe tuleese era omugenyi ono tagenda kwawukana nnyo nga abagenyi ababadde bajja bemba sikyogedde bubi naye agenda kuba atunnyonnyola tuli mu kaweefube oba tuli mu kampeyini gye bayita the 16 days of activism okuba nga zikendeeza gender based violence. Omuntu kyewaali gambye ennaku 16 ez'okulaba nti tuli mu kaweefube nga tukendeeza obutabanguko. Ndese omukyala y'ensonga lwaki nti omukyala ono aleeteddwa be batambulirako ensonga eno ey'obutabanguko. Abaami eyo abali eyo munanjulira muba batono nnyo abasobola okuvaayo n'ogamba nti nze obutabanguko obuntuukako olw'ensonga eno n'obwetidde bwete olw'ensonga nti mukola ki muba muswala. So tubeera live Facebook page yaffe Salam TV osobola okugenda n'oba ngowa naawe ndowoozayo ku mulamwa gwe tuba tuleese ne tuba nga tugwogerako. Omugenyi gwe ndeese mugenyi w'amaanyi mukulembeze mukyala ebisinga jja bitunnyonnyola kansabe atutolere ku salaamu atubuuzeeko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Neyanze ege olw'okufuna akakisa kano nenkyazibwa ku mpewo za Salam TV era nga mbalamusizzaako mwenna abali abagoberera programs zino zonna Salam TV. Tweyanziza tweyanze ege nabo beesiimye okulaba nti bagenda kuba bawulira ebigambo byonna b'obagamba. Tuli mu kaweefube okulaba nti tukendeeza obutabanguko. Sijja gamba mu maka oba wabula bonna obutabanguko generally. Wano we tuli mu kibuga Kampala. Research yavaayo n'alaga nti obutabanguko bweyongera okuva we twalumbibwa akalwadde ka COVID-19. Nti COVID we yajja, omanyi buli woyogera ekintu n'otateekamu COVID kiba kizibu nnyo. So COVID we yajja ne tubeera nti abantu abasinga baasiibanga waka, abamu baakola ki, obutabanguko ne bugenda nga bweyongera. Kati mmwe nga mmwe tusooke tutandikire ku mmwe, sigengenda kusooka nkutwale mu kiti gwe ng'omukyala ate nkuzeeyo mu kiti nga gwe omukulembeze. Tutandike mu kiti gwe ng'omukyala, biki gwe by'olabye nti bye bisinze obukuviirako obutabanguko mu kano akaseera? Nga sinaba kugenda kunnyonnyola nsonga gy'oŋŋambye, nsaba beeyanjulire abagoberezi ba Salam TV. Amannya agange ye Nzeke Mugisha Sharon, kansala akiikirira abakyala ku parish ye Wandegeya ku division ye Kawempe. So ensonga eyo nga bw'ogambye nti etutambulirwako nnyo nga abakulembeze nga abakyala kuba ffe tuwangaala n'abantu b'ewaka ne mu communities okusinga abaami nti obutabanguko bweyongera olw'ensonga nti abantu baalina stress nnyingi ekyali kirumbye eggwanga oba ekyatulumba ffenna teri yakeera ku makya kyetegekera nti balikeera ku makya ne bateekawo lockdown ng'abaami tebatambula, abakyala tebagenda kukola, mwenna ne mwesanga abaana tebali ku masomero nti muba muwangaala nnyo mumala obudde buki buwanvu mwenne wantu wamu ne weesanga nti bwe mba nga mbadde mukyalawo olina akaze k'obadde tommanyiiko kuba ebbanga eddene obadde ng'osiibawa ku mulimu ng'okeera okeera fuluma okomawo kiro nti ebbanga eryo eryatuweebwa oba lye twabeerako ffenna weesanga nti omukyala abadde teyeeyisa bulala eri mwami we nti omwami agenda tandika okumukubamu ebituli buli abadde tamanyi nti omukyala asobola n'omuboggolera kati mu kubutamanya nti asobola omuboggolera bo na reactinga bubi gyali bw'amuddamu obubi n'oli tamanyi agenda reactinga atya response ye kaneweesanga nti response y'omwami eri omukyala gw'abadde tamanyi nti aboggoka eyinza okujja n'oluyi obwo buba butabanguko. Oluyi we lutandikira nono gwe bakubye oluyi toli certain nti oba anazzaayo batazzeeyo mu ngeri y'okwedifendinga. So y'ensonga lwaki obutabanguko twongedde okubulaba nga bukola ki nga bweyongera bwe kituuka ku bukosa abaana era n'abaana luli baabeeranga nnyo mu mikono gy'abasomesa naye kati bali waka kitutte ebbanga kumpi lya myaka ebiri babyawo tebakola ki n'abaana bennyini babeera stressed. No, nawe kenyini omuzadde obeera stressed
nti newesanga nti o respondinze oba reactinze ku bintu ebimu mu ngeri etyoboola eddembe ly'omuntu gw'okola ki gw'obeera naye. So nzikiriza nti obutabanguko bweyongera naye ate era bw'otunuulira nti era ffe kennyini nnyini abavaako obutabanguko okweyongera era ffe solution kuba kitandika naawe gwe omuntu gwe kennyini sekinnoomu akozinga obutabanguko obutanyigiriza victim kubeerawo nti bw'omala okizuula nti tebwetaagisa era oba ojja onoonya engeri gye weedimitinga obumalirawo dda. Kati ate tulabye nti era wano wennyini naddala ku eno pulogulaamu obutonde bw'ensi musango tulabye n'abantu abaliko obulemu bangi bafunye obulemu mu kano akaseera ke tubaddemu obulemu obw'enjawulo ate nga batulaga nti abakyala be basinze okuba nga bafeesinze obuzibu buno nti ayinza okuba ali waka n'afuna obuzibu obw'omukono ne bugumenyeka oba obulemu bwonna obwa buli ngeri kati lwaki oba mu abakyala mu abasinze okuba nti mu abasparkinze omuliro mu kintu kino nti kati omukyala olaba nti oli okola olw'okuba okola n'ogamba talina kyaŋŋamba n'omwami naye talina kugamba mwenna ne mubanga mutambulira waggulu. Nze njagamba tewali kikula kya muntu kyetuyinza kusimbako sira nti kyekireese obutabanguko oba kyekisinze okubuviirako tandika nti obutabanguko buno njagamba kiva mu mindset ya muntu butamanya bwa muntu nti singa oba otegedde nti obutabanguko bubi buyinza oviirako omuntu obulemu bwenakola akatabanguko abaana bange bajja kukosebwa mentally kuba omwana akulidde mu broken family oba omwana akulidde mu famiry ng'erimu obutabanguko n'ensoma ye oba n'okukula kwe kuziŋŋamizibwa nti tugule amaaso tujje ku physical butabangu oba obulemu obuleetebwa obuli physical naye ate family oba environment erimu obutabanguko erimu violence ekosa kinene eri okukula kw'omwana n'omuntu omulala nti si bakyala be basinze okuvaako obutabanguko otandikibwawo n'abaami abaliyo abatulugunyizibwa gye bali n'abakyala abatulugunyizibwa lwansonga teboogera naye tekiriiko nti kiba ntegeera ya muntu tetutunuulira kikula kya muntu nti abakyala tukibasseeko nti abakyala be bavaako obutabanguko oba tugambe nti bwe tukyusamu ne tugamba nti abakyala be basinze okulumizibwa mu butabangukobwate abaami ne babeera nga bekaluma nywera mu butabanguko ekyo nekiba nga kifuuse vice versa ekyo nze sikkiriziganya nakyo kiddayo ku kiri kyenkugambye nti eba ntegeera ya muntu nga bw'ogambye nti n'abaami gye bali abakosebwa abatulugunyizibwa naye nga tebajja kukola tebajja kuvaayoogere nti nze yibula nkubibwankola so eba ntegeera ya muntu nga ye alaba nti okweggyako ekiruyi kiri oba okureactinga kw'ekyo kyaba alabye embeera eba eriwo agikwata na butabanguko talina budde butuula wansi kukola ki kuteesa okuwuliziganya tekuliiwo so nze ŋŋamba nti okuwuliziganya bwe kubaawo n'abantu baffe nga ffe ekyo ne kidda ku bakulembeze n'abantu aba neighbors bwe twongera okusensitizinga ne programs zino ne zirabibwa ne zituukira ddala ne ku bakulembeze b'ekyalo ne twongera okwongera amaloboozi nti obutabanguko tebwetaagisa tegeera nti oli ne bw'abaana agaludde oluyo kuba mukyala we bw'aba ayinako kaleka information nti bw'okuba omuntu osibibwa bw'okuba omukyala oyinza omukuba obubi oba n'asirituka n'akuba omutwe wansi n'afa akulekedde abaana kati omuntu ayinako ka information kamanyi ku butabanguko asobola okubaako engeri gye yeekugira n'akakkanya obusungu n'amanya nti bwe mukuba ŋŋenda kuba nkubya ensawo yange ŋŋenda kuba sikubye ye yekka kyeŋŋenda omukuba tekigenda kukosa ye wabula kigenda kukoseza awamu n'abaana kuba ojja mukuba oluyi anyiige ku olwo tajja kufumba mmere abaana bayinzaokuddiza kyonna ekiriwo bw'aba takuddiza kigenda muluma agenda kubeera nga munyiikaavu ku olwo tagenda kufumba mmere abaana tebajja kulya olaba nti
tekikoma kwoyo kati tuddeko gwenga omukulembeze soko tugendeko kulevo yo omukulembeze okikirira abakyala kyemmanyi emisango gyosinza okufuna ojja tujulira ku mpewo za Salam TV zaabu nti bawange ankubye bawange akoze kino bawange akoze kino n'owesanga mulimu n'abakyala abajja nga bafunye obulemu kituufu nnyo nti nebaddu nti ofiisi gy'olimu naddala muzina ennaku 16 okutangira obutabanguko ofiisi y'amaanyi kitandikira ku ggwe naye naawe olina engeri gy'ogamba nti nedda okulaba nti okubagamba okuwonya kusinga okuziiza oba kusinga okuwonya n'ogamba kozi kino ekintu kiva ku ki kyemmanyi oddako wansi n'owekebejja kikize kitya kituufu nnyo ekyo ky'ogambye nti bwe njogerera mu perspective ey'obukulembeze bagambye enkiikirira ekitundu kyewandegeyawandegeya katanga ekitundu eky'omugotteko ghetto. So ghetto wesanga nti ebitusoomooza biba bingi abakozesa ebiragalaragala bangi abaana teenage motherhood eri atrize bangi newesanga nti nze ng'omukulembeze nasalawo nenkwatagana ne poliisi nenkwatagana ne LOC bachairmani ba LOC b'ebitundu bonna bonna nkwatagana nabo ne tutondawo kye bayita women desk. Women desk eyo nti oyinza obutasobola kundaba nze buli lunaku okutuukirira buli lunaku wabye mba nkwasaganya biba bingi naye abantu bewandegeya balina omukisa ogwo nti women desk weeri ebaako ku receivinga oba omusajja kubye oba waliwo obuzibu ne tusooka ne tubukapcharingira awo eitha ne tubawubuulirira bwe kiba nga kisoboka nga kiyinza okukomaawo ne baddayo ne babeera bonna ne batereera bwe kiba nga tekisoboka nga kyetaagamu ate abatusingako ne tukireferinga so ne tutabaleka bantu kufiira ki awo kimugunyu nti ebiseera ebisinga omuntu ayinza okuba teyeetaaga buyambi bwa nsimbi oba bwaki nga yeetaaga omuntu amuwuliriza n'omwami ali eyo yadde eyitibwa women desk awembadde ngenda okubuuza aba asobola okujja sijja kitwala nti aba awaabidde naye asobola okujja ne tumuwuliriza singa aba alina obuzibu ne mukyala we ne tubayita ne tubatabaganya ne wabeerawo platform y'okudayologinga newuliriza enjuyi zombi then ne mukaminga up naki n'ekirowoozo ekiyinza okukola ki okutaasa abantu bano kuba nkubamu akafaananyi nzize nesitudde bankubye bulijjo ndaba nyambala nkuba ekikalu ntambula bankubye bamputudde oba kyonna ekiba kintuusibwako nzijja ku desikeyo muli osooka n'otunula n'ogamba omwami gwe mbadde ndaba bakuba batya omanyi eyo elementi ejjirawo bakukuba batya ekyo kiri mu butonde bwammwe ng'abaami naye ng'abaami ate abaddugavu naye nti omwami takaaba talumizibwa naye ate gy'okoma okusirikira ekikuluma weekanga okoze ate ekibi ekikola ki weekanga oyonoonye nti ojja kutereka ebikuluma bingi ku mutima lwanaddamu n'akusoomooza ne waba kukoze akantu katono bwe kati kagenda kusipaakinga obusungu bungi weekange ng'omukozi ekikyamu so nze nyongera ne bwe baba abantu nga si baawandegeya bokka abaami boogere kale ne bwebagambire ddala ku Salam TV abaami bonna aliraba puroguraamu eno baagiraba nti let us learn to open up ne bwoba togenze ku poliisi kwogera ne bwoba baako kale mukwano gwo gw'ogamba omanyi ewange nno kika waliyo embeera bweti era kisinziira mukwano gwo gw'ogambye kuba naye nzikiriza nti buli omu ku nsi alinayo oyo omuntu omu gw'asobola oku openinga up gweyeesiga oba tomugambye nti agenda akulaalaase naye okolaki olina engeri gy'obeera relieved oba ne musalira wamu amagezi n'okkakkana mulira ofiiringa nti at least omuntu akuwadde amatu akolaki awuliriza y'ensonga lwaki nasikirizibwa okutandikawo eyo women desk however much erinnya liri women but n'abasajja bajja ne tubawuliriza ne tubaako engeri gye tukapcharinga ekintu kino nga tekinnakola ki tekinnagejja.
Kanso tuline Kanso Sharoni era nga yomu ku bakulembeze abakyala abakiikirira Katanga Wandegeya ya ku district oba ku gombolola ku division maybe chuka district division ibiki byonna tugeze okulaba tu reflecting akunna ku 11 zenzo kwanga tukendeza obutabanguko ate wakati muzine nako 11 tuina no runa ku lw'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Ekigambo eddembe ly'obuntu bitambulira wamu n'okuba obutabanguko eddembe ly'obuntu n'abantu abaliko obulemu byonna bitambulira wantu wamu. So tugenda kuona ku kintu tugambe kati tugeze olaba nti cases zino ziri nnyo nnyo mu rural areas than the urban centers. Oba urban centers simanyi oba olw'okuba nti bo ebintu byabwe babeera nti babere no neno naye bali bo obugendo owulira ono yatemye ono ono yakubye ono embazzi nti wate abantu abaliko obulemu babatulugunya babasosola awono waliwo imbalancing awo kati gwe ng'omukulembeze oyinza kikolera kikuba kyemmanyi naawe omukulembeze waliwo owulira nti eno mukatanga cases nyingi ate okusinga eno nti ate kugamba waliwo imbalancing n'owo oba olwana oyinza obutalwana n'ogamba kangezeeko okuba nti malawo obutabanguko oba okusosola abantu abaliko obulemu oba eddembe ly'obuntu okolawo ngeri ki okulaba nti kale n'oba ogezezaako okendeeza nti okendeeza ne banga basigala ku levu etali nnyo ya waggulu. So ebimu kyennyinza okugamba nti kino ebimu ebyateekesebwawo ennaku 11 zino that 16 days of activism ezikomekerezwa ng'ennaku z'omwezi 10 December. Yes. Nti zaateekebwawo okwongera okusensitizinga abantu nti obubi bw'obutabanguko ne outcomes z'obutabanguko nti nti ffena nga bwe tukimanyi nti ennaku 11 zino ezibaddewo the 16 days of activism ezaakomekerezeddwa olw'okutaano nti ffe ng'abakulembeze tufuba okulaba nga tunoonya buli platform we tuyinza okusensitizingira abantu buli wamu munoonyaawo nti y'ensonga lwaki naweereddwa akakisa kano eno nnyongere okukkaatiriza nti ng'omukulembeze toyina kukoma kubuulira abantu bo obubi n'ebiyinza okuva mu butabanguko nti gy'okoma okwogerezeganya n'abantu gy'okoma okukyusa mindset yaabwe toyina kinene kya nnyo kankubuulire kyogenda gamba muntu bwe kiba nga kiri mu kikula kye nga ye teri yatondebwa nti ayina kubeerawo ng'abeerawo wali kavuyo obutabanguko ayina kulumya muntu naye abantu bano okubasenda eri ebbali si ebeera solution naye musembeze muwe obudde omanye naye ono akubiriza mukazi we buzibu ki wabaawe oba omukazi akubiriza bbaawe oba omukazi akubiriza bbaawe omukazi akubiriza omwana omukazi akutte step child n'amusibira mu nyumba n'atamuwa mmere omuntu asosola omuntu aliko obulemu omuntu alina obulemu kiki eddembe ly'obuntu nalyo eddembe ly'omuntu alinyirira eddembe ly'omuntu so buli lw'oba ofunye platform eyogerako naye oyongera okumumanya n'okuzuula ekizibu lwaki akikola then no finding a solution so okwo kigende it is a task gye weewanga omukulembeze kuba abantu bano abaatulonda baatulonda naye ebintu bye batwagalamu oba bye batwagala ogira obakolera si kugenda bugenzi mu nkiiko za kanso bakiikirira esizi bakube mubeere nga okitegeera nti beetaaga obudde kuba olwedde we baakulonderayo ne bakusumbuusayo mu community yonna n'obeera omukulembeze you need to find time for them oengaginge nabo oyogere nabo then munoonyeze wamu solution ebenyingiriza ekitundu. Programu obutonde bw'ensi musango wano ku Salam TV twagamba nti ffe tukuleetera abantu ab'enjawulo abakwempawalinga abateringa their story ne batugezako kubanga batunnyonnyola ebintu bino bibeere nga bikoma gwali abadde ayina nga tugeze ogamba nti ososola abantu mu butonde bwabwe human rights zaabwe toziwa kitiibwa kyesaawa obeere ng'okikola katugende mukuwummulamu katono nnyo tukome.